Abakulembeze ba DCTM bende basatidi abana babiri we bafudde obulwadde obubadde bwefaananyizaako bwa Ebola. Abaana bano balwalidde akabankatu ne bagwamu amaanyi olwo ne bafa. Abaana okuddukana ne kubeerawo ne kubeera ne buziba ne twebaka saawa ngezi saawa ttaano naye nagolokoka ku saawa munaana saawa kumi n'emu nga bukya ninsanga omuvubuka omuto nga yamaze okufa. Ekikanga bwa kino kibadde ku kyalo kya Kadaali ekiri mu ggombolo ebageza mu disitulikiti y'e Mubendi abaana mu famire ya Geoffrey Kaliyo we balwadde ne bafiira mu nnaku bbiri zokka. Wadde okusooka Kaliyo abaali tategedde kirwazizza abaana be n'oluvannyuma akizudde nti baalidde ku fene gwe baali banoze ku muti oguli awaka waabwe. Fenono abaana bawaddeko nnyaabwe mawudde ky'omugaso nga naye yasibidde ku kitanda mu ddwaliro e Mubende gyajjanjabibwa. Nanoga fena mu muti guli gwakuna ne bagirya naye ekiro nga bugenda ku kyalwa kutaano saawa nga munaana nempulira nga baddukana bagirya babiri mpulira nga baddukana nenyumuka ningawaheedi kiki njoga ndi bulungi nti okuddukana kundi bubi ningaafe nemwalidde munja ogambe kati nengenda mu kirimiki nembagulirayo obukerenda nenzijambu bawa nenyaabwe yalyako naye yalyako obutono. Okulwala kw'abantu bano ab'ennyumba emu kuwaliriza abakulembeze ba disitulikiti y'e Mubende okutwala emirala mu ddwaliro gikeberebwe kyokka abasawo ne bakizuula nti bafudde butwa. Awaka wasangiddwawo omuti gwa ffene nga n'enkata eziriko nazo ndemeko ekiraze nti osanga omuntu w'ettima yamutema n'afuna empiso n'amukubamu obutwa. Naye ntugamba abantu bano beetaaga kukebera ne osi abaddewo n'akuba Mubende ntukuba Mubende ne batusindikira omusawo weewano n'akola first aid nti food poisoning. Ebikumi n'ebikumi by'abakungwazi bikunganye maka ga Kaliyo wakati mu kulaajanira ebitongole ebikumaddembe okunoonya yakoze ekikulu eky'ettima kino. Abantu ab'enjawulo okubadde ne ssentebe w'ekyalo kya Kadaali Evaristo Kanyigire bategeeza nti Kaliyo abadde ali kwempana n'omutuuze omu ku kyalo nga kiteberezebwa okuba nti osanga yakoze ekikolwa kino. Tukyotalabye tuyinza kukola ki? Tuyinza kumatira nti kikyo naye nkaayo nazo zaabaawo. Enkaayana z'abantu bano abatuuze bagamba nti zirudde nga zaabatuusako ne ku poliisi yokka ne zitaggwa. Bokedde TV erabye ku biwandiiko ebiraga nti waliwo n'enkiiko ezaatuuzibwa nga zigendereddwamu okugonjoola ensonga z'abantu bano. Nze mbadde nsaba nga gavumenti ekolegane kyemanenosisire batuuze abantu bano ababiri zaza lange n'omusajja oyo abaafunamu obutakkaanya mu ngeri yaabwe basobe batabaganya naye nga webanga si ekyo mazima wayinza okubaawo obuzibu obulala. Okufa kw'abaana bano sikakasa nti mparana ezirimu bino bye tuwulira nti manya bino biki wabula ono kino kyo kyazze nga oli nga akigenderedde nga si bya mparana oluusi ayinza okuba muwalana naye nga si bino bye tumanyi waliwo omulala ayinza okukikola ng'amuwalana ng'ali munda eyo ye nga tamumanyi n'omumanya va ku bano baamanyi. Luka Kajiri yakusakidde eggulu eno ku Lwabukedde TV.